Hajjati Hadijah Namyalo akulira ofisi ya ssentebe wa NRM asose kukyalira ko omuhikira owa Bunyoro Andrew Kebya kutaga. Oluvudde no yeyongedde Kagadi ku mukolo gw'obusobozi bisaka ogw'emyaka namwena bukyanga ensikiriza n'etandikibwawo. Namyalo ategeezezza nga Pulezidenti Museveni bw'ayagala abavubuka okwekulaakulanya mu ggwanga lyonna awatali kusosola mu ddiini. Asabye abantu okuba abakozi okusobola okweggyako nawookerawo obwavu. Ono era ayozaayozezza obusobozi olw'okutuuka ku lunaku lw'okkuza emyaka 40 egy'ensikiriza eno. Sobokwe okuyozaayoza mukama waffe obusobozi n'abantu bonna abakuŋŋaanidde wano beera nti nno otuuse ku lunaku lwo luno era ffe kubanga no waliwo vocational institution ate era ng'eyamba abantu teyamba nti ddiini eno oba eno oba eno eyamba baana baffe bonna ab'omu Kagadi. Oluvannyuma lazoowa obusobozi ebintu ebibaweereddwa Pulezidenti Museveni eri abavubuka okusobola okweggya mu bwavu okuli ebyuma ebyokya omuliro, enkumbi, ebyuma ebikozesebwa okubajja, bomba ezifuuyira, ebyalaani n'ebirala. Namyalo asabye abakkiriza okwewala enjawukana mu by'obufuzi bakolere wamu basobole okweggya mu bwavu. Dennis Namara umbaka chikira Uganda mu parliament y'obuvanjuba bwa Africa obusobozi bisaka n'abakkiriza abeebazizza olw'okuwagira NRM ne Pulezidenti Museveni. Nogenda sinne abenikiriza y'obumu mwebale kuwagira Yoweri Kaguta Museveni Museveni. Y'owensikiriza bisaka asiimye Pulezidenti Museveni olw'okukuuma Uganda mirembe, amwebazizza olw'enkulaakulana n'obutebenkevu mu ggwanga. Omuyihanga obusiime bwobu kakuba kuba butale obu twakubaire tutali kubuli baita okuba Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni akarwanira obusiime buno n'abanywani be baija ngu abembezi b'eihanga lino hati twa bantu bungi abakola emirimo gyabo bona bakola kurungi ekyemugura kurihanga nabwekyo kiba abaikiriza obubu amuna abanywani baitu boona kusanyuka Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni obudde bwaitu boona. Thomas Tumwebaze ne Maria Nantumbwe beba kusakidde gwire ino Crown Kedi TV.